Oshege nagamba Museveni yakwata ebintu bina n'abinyweza mu ngaloze. Yalwanira obuyinza n'abufuna. Bwamala obufuna n'ategeera abukuuma atya. Aina bunywerezaamu atya era aina bubeeramu atya. Capture power, consolidate power, maintain power. Ebyayiga yebyamanyi. Era emirimu emirala y'ensonga yagiwa kabineti. Ali ku full time job 24/7 byabufuzi akuuma ntebe ye. Mwesimanye enguudo zirimu ebinnya tebimukwatako minister wa waxi waali ne transport. Mwesimanye amalwaliro mafu tebimukwatako ow'ebyobulamu akyenge waali. Obo tegeera. Capture power, maintain power, retain power and consolidate power. Byabyo byategeera. Bino ebirala byo nera bwalabanga gwawo okozeewo oliddewo ekimala ng'aleeta omulala. Era tomun bw'omulaba wanyisa ekipooke. Kati ekyo ekikulaga nti gwe by'oliko abanoonya ekipooke ye alinze ekintu kimu. He only thinks about one thing. Okuva mu ntebe eyo nga basimye ensonda nnyaaye. Bwe banaaba tebannagisima nga bayimba oluyimba lw'olusembayo. Uganda alina gisiibuza bigere okusuubira okuva mu State House.